Kibbiitu kyennyini Namugongo ku kiggwa ky'Abakatoliki anti buli ekikolebwa kimalirizibwa okulaba ng'okulamaga kw'okwoosa enkya kubeera kulungi ddala. Wano Kkwaya ey'abayimbi abasoba mu 500 esiibye yeegezamu mu nnyimba z'olunaku wakati mu ssanyu n'okwetegekera olunaku lwennyini. Abayimbi ab'enjalo batutegeezezza ng'essanyu bwe lijira okubatta okuba ekitundu ku Kkwaya eno ey'omwaka guno egenda okuba ey'ebyafaayo. Jinja is the one going to take the lead. Nengamba nange, let me go and participate. Nengendayo, the practice was good. By the way, it is interesting. And another thing, it was even my first time to come in Namugongo. It's my first time to come here. Kati mbadinga nesunga mbere negomba because I usually watch them on TV. Ngandaba abantu, they are many, so I had that feeling of also coming here. Nganesunga one time kati opportunity yaja mu Jinja. Ate nali around Jinja by that time. Nengamba let me join the choir. Nugget and go practice. Project me because first of all, but ndikusoma music. Kati biba bijja kunyambako even some talents kati developing a talent kubanga oyinza obeerawo omukolo negujja omuntu n'agamba let us call the other people or that participating. You can even be employed out of that. You can even train choirs. Akulidde Kkwaya eno Luyombya Peter Spencer agamba Kkwaya y'omulundi guno ereese ennyimba mu mawanga agasinga era abayimbi bakunganyiziddwa okuva mu dinale ttaano okwetooloola essaza ly'e Jinja. Ddala Kkwaya eno twatandika ogitendeka kuva mu October last year. Abantu abasinga ne balowooza bya kusaaga nti bannaye lwaki mutandise mangu, naye nga sinagenda wala njagala kunnyonnyolayo akantu katono nnyo. Kkwaya eno tugironze kuva mu dinaries 5: Budini, Busowa, Kamuli, Iganga ne Jinja. Dinari zino zenjogeddeko mulimu dinari eziri mu byalo. So yensonga lwaki twatandika aliya last year mu October tubawa obudde basobole okukwata ennyimba zino. So ne tulonda abayimbi be mulaba awo abasukka mu bina ne babandi n'abazinyi. So challenges ezimu ze tufunye basebo ne banyabo kubadde kutendeka. I want to tell you, okutendeka abantu ennimi ez'enjawulo kintu kizibu nnyo kubanga programu emujjo giwulira ku third erimu eŋŋanda, mulimu ensoga, mulimu enkaramoja, mulimu engisu, mulimu ennyankole, mulimu n'olukongo, mulimu olunigeria. Kugamba okujja abantu eyo gy'obajje mu dinare nga babadde bamanyidde okuyimba ennyimba zaabwe ez'olulimi lwabwe olusoga, okubateekamu kati olunigeria si kintu kyangu. Era bakuvunuse kubanga guno mulimu gwa Mukama Baba. Essaza ly'e Jinja lye litegese entereeza y'omulundi guno wansi w'omulamwa ogugamba nti